Era still nga twogera ku nkolagana yo ne Bobi Wine, Robert Kyagulanyi, bingi ebibuuzibwawo ebibuuzo. One, lwaki Robert Kyagulanyi takyazibwa ku pulatifomu za Buganda okuli CBS, BBS? Zombi yali azikyaddeko, naye tetuyinza kubanga tumukyaza buli budde. Kasookedde NBS eno etandika yakajjayo mulundi gumu oba myezi 2. Nyinza nange okubuuza nti aba NBS lwaki tebakyaza Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu? Eyo emu. Capital FM yasooka CBS okujja ku mpewo. CBS yagenda okujja ku mpewo mu 96. Sanyu FM yali ebaddewo mu 1992 oba 93. Neegobererwa Capital ndowooza mu 94 bwe mba seerabidde. CBS nejja mu 96 nga sinnamuwulira ku Capital eyasooka CBS. Babeerayo Capital ganga buli lwa mukaaga, bo nga tebamukyaza. Eyo si radio, tewulirwa bantu. Lwaki abantu batusibako olukongoolo? Naye yali akyaddeko wano n'abantu be olunaku lwajjo. Honorable Muwanga Kivumbi yabadde ku BBS emabegako awo. Honorable Kyagulanyi naye yajja ku BBS, naye tekijja kuba kya buli lunaku. Naye kyeŋŋamba nti eyeebuuza ku CBS azingiremu NBS, azingiremu Capital, azingiremu Sanyu, azingiremu muganda we Kristo Panda akola ku radio ki? Akola ku NRG. NRG, nga tagenda ngo ku NRG. NRG abavubuka bajagala, nga tagendangayo. Galaxy yali agenzeeyo eyono Dr. Gundi, Dr. Innocent. Innocent, nga simulabangayo. Kati lwaki batusibako olukongoolo? Olwokuba muganda oba kyebagamba Kaliisa muki? Kaliisa si muganda? Bano ab'enkole. Musajja muganda. Lwaki ye tamukyazaako? Yamukyaziza, naffe tujja kwongera okumukyaza, naye bwe bityo bwe biba. Ate abantu be bo bakyala, era sirowooza nti ekizibu kya Honorable Kyagulanyi nti bantu kumanya birowoozo bye. Ebirowoozo bye bitambula nnyo, naye ku mitimbagano gyaffe tebivaako. Amawulire bwagakola eyo yonna gyagakola tugateekako. Namulaba nga agenze e Butambala n'Honorable Muwanga Kivumbi. Olukuŋŋaana lwali lw'amaanyi ku mitimbagano gya CBS namulaba. Kati okumukyaza wano mu studio kyekireetawo enjawulo. Abo boogera bigambo byabwe. Omanyi waliwo bye bayita bawakasanke. Bawakasanke obamanyi? Eh. Bakola batya? Kazi gwe obuuza ebibuuzo, nze nziramu bidde. Eh, era ndaba oyagala kutwala mulimu gwange. Wakasanke kaba kanyonyi katini katini bwe kati. Bwe kalaba ebinyonyi bibiri nga birwana, kajja ne kapapala nga kaagala byongera okulwana, kubanga ko ebyoya ebiva ku biri ebinyonyi ebinene mwe kakola ekisu kyako. Omuganda kyava agamba nti kawakasanke afuuyirira zirwana afuneko ekyoya. Waliwo abaagala tubeere batukoonagana be baleetaleeta ebyo ebintu. Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga, mu interview y'emu wabuuzizza nti mukoddomi wo Kyagulanyi Robert Ssentamu talina ssimu yo. Lwaki bw'aba alina ky'ayagala okumanya ku bigenda mu maaso emmengo takkubira? Era lwaki bw'aba alina ky'ayagala okumanya ku Ssaabasajja Kabaka omuli n'obulamu bwe takkubira ssimu? Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, kyekibuuzo naffe kyekimu kye twebuuza nti ggwe tolina ssimu ya mukoddomi wo? Lwaki buli ajja okukulaga obukyamu bwa His Excellence Bobi Wine olagirawo nti ye mutuufu, nga ye tomukubidde essimu kuwuliriza side ye? Era lwaki Kyagulanyi bw'afunamu obutakkaanya ne bakulembeze banne ne bajja okukuloopera, ogambirawo nti omwana oyo mukyamu, genda ku CBS omusandabule, nga tosoose kuwuliriza side ye? Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, katukitwale nti yeggwe mulamuzi w'ekitaawuluzi. Misango mingi egijja mu mbugayo n'ogisala, naye ng'ate tosoose kuwuliriza ludda luwawaabirwa. Oludda oluwawaabirwa terukujeemerangako nti waluyita mu mbugayo, lwewozeeko ne lugaana, kuba twaligambye nti lwajeemera embuga oba ekitaawuluzi ky'ekyalo. Naye ekitaawuluzi bwe bakireetera omusango, naddala nga gukwata ku Kyagulanyi, awo tewabaawo kuwoza, tewabaawo kunoonya bujulizi, era tewabaawo kuyita muwawaabirwa, wabula gusalirwawo. Era nga singa obeera mulamuzi wa kkooti, olagirawo nti ono yennyini omuwawaabirwa atakkirizibwa kwewozaako. Avugirwewo atwalewe Luzira. Kyova olaba buli awalana Kyagulanyi ne bw'aba bulijjo tajja ku CBS, kolwafuna airplay, bafulanka Gashumba, bahudu bani, ne bw'aba bulijjo takyala ku CBS oba ku BBS, as long as apikinze interest mu kuwalana Kyagulanyi n'okuboola Kyagulanyi, taddamu kuva ku radio ya Buganda. Abedi Bwanika omusajja yali akozeko ku statement nti ekizibu kya Uganda Buganda baagala kubaggulira nzigi, tebalina kirala kyonna kye baagala, bannayuganda ekibalemesezza okwenunula Buganda. Wabula Abedi Bwanika bwe yafuuka alwanyisa Kyagulanyi, bwe yafuuka amuwayiriza ebisiyaga ku BBS ne ku CBS, waafuuka waka. Nti omuntu yenna awalana Kyagulanyi teyeetaaga kuyitibwa ku mpewo oba teyeetaaga kukola appointment na mikutu gya Buganda, wabula akuba bukubi ssimu ng'afunye ekirowoozo olwafunye ekyokuvuma Kyagulanyi ekipya. Abaaye kukkiriza oba gaana ŋŋenda kuyitako, abaaye ku paalamenti yaffe ŋŋenda kuyitako, abange ku bweru ne bweru ti ŋŋenda kuyitako. Oweekitiibwa Katikkiro, gwe tolina ssimu ya mukoddomiwo, lwaki gwe tomukubira okumanya sayidi ye? Oba lwaki tomuwa omukisa okumanya sayidi ye? Kubanga okujja kw'abano ennyo abakkakkanya Kyagulanyi n'obukulembeze bwa National Unity Platform, wadde nga luli baali tebajja nnyo, kyekiraga ensonga lwaki ye Kyagulanyi ate mwana ttu yagaanibwa okujjawo. Tukkirize tugaane. Oweekitiibwa Katikkiro, kino ekintu ne bw'onookikweka otya, ne bw'onaalaga otya ensi nti Kyagulanyi tajja wano ng'era ku mpewo endala, wallahi tajjaawo lwa nsonga temumwagalawo, kubanga we watuula oba ye yafuuka embuga enkulu ey'okumukyayisanga abantu naddala aba Buganda, ey'okumusaliranga emisango era ne mumuvugirawo ne mumutwala e Luzira. Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, pointi yaffe teri lwaki Kyagulanyi mwagaana omukyaza ku CBS, wabula pointi yaffe eri lwaki Kyagulanyi takkirizibwa kujja kwewozaako. CBS si maka ga Kyagulanyi nti asobola okukyalawo ku makya n'akawungeezi n'enkya ne luli ne luli, naye ate tulaba ng'abamukkakkanya abamuvuma bafuulawo maka gaabwe. Naffe ne tubuuza lwaki ye taweebwanga omukisa okujja okwewozangako awo. Lwaki ye taweebwa omukisa okujja okuwulira sayidi ye? Ne kkooti za Museveni ezirimu abalyake, ezirimu abakenuzi, waakiri zikuwa omukisa okuwuliriza sayidi yo. Naye kkooti kyeno egabira sayidi emu omukisa, omuwaabi ne yeererejja ng'omulokola awa obujulizi mu kkanisa nti ye tabaako na challenge, awa buwi bujulizi, n'ayogera Kyagulanyi kino, n'ayogera Kyagulanyi kino, nga tewali ayinza kuchallenginga kigambo kye kyonna, naye nga ate ye Kyagulanyi taweereddwa mukisa kujja kwennyonnyola ku bwebeera kkooti eyo ebeera y'amazima na bwenkanya. Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, bw'aba nga Kyagulanyi talina kusiibaawo era nga talina kusulaawo, lwaki tebba abalala abamulwanyisa oba bapiikinze interest mu kumulwanyisa ne kumukkakkanya basiibaawo kavuna kata basobola okusulirawo ddala? Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, Oweekitiibwa Katikkiro, n'embwa emanya gye bajagala. Bw'eba embwa esobola okumanya gye bajagala ne gye batajagala, ekituufu kiri nti Oweekitiibwa Katikkiro totwagala. Ekituufu kiri nti Oweekitiibwa Katikkiro tewatusiima oba busiimi oba muze gwakusekeeterera, simanyi, naye ng'ekituufu kiri nti totwagala. Ne bw'oneekaza otya, N'ebikolwa byo byennyini biraga nti birina oludda. Era owekitiibwa Katikkiro, ezimu ku nsonga ezasinga okutwawula oba ezimu ku nsonga kwe wasinga okulagira nti tokyatwetaaga zaali za buli bwanguzi oba Mathias Mpuuga Nsamba. Ssebo owekitiibwa Katikkiro, ssebo owekitiibwa Katikkiro, omwana omubi avumaganya nnyina na kitaawe. Ssebo owekitiibwa Katikkiro, omwana bw'abba ng'aleeta waka bayinza okwokyezaamu ewaka. Ssebo owekitiibwa Katikkiro, nze ndabye amaka mangi agakooneddwa, naye ng'abagakoona tebafa ku baana, tebafa ku mukyala, wabula nnyinimu nti mubbi. Ssebo owekitiibwa Katikkiro, okkiriza obusammambiro munnaffe bwe yatwala ow'omutima omunafu eyakemettererwa emmeeme busuule Buganda era batubrandinge ng'ababbi. Ssebo owekitiibwa Katikkiro, otera okulaba komedi, bannaffe ab'engulu babazannya nga basikaali, bannaffe ab'ettolo ne babazannya nga bafala, bannaffe abasoga ne babazannya nga abasiru. Abantu abo bwe mulaba ab'e Buganda ne babazannya nga ababbi. Bwe tuba tutambulidde mu mbeera ya komedi emyaka 15, naye nga definition y'Omuganda nti tebakola naye kyama, tebamuteresa kiraamo, era asobola okutta wadde mubadde mwenna mu ddiiru n'akutwalako ssente kubanga baagala nnyo ebyenfuna, tuba tetubawadde ensonga nti batuufu. Era tuyinza tutya owekitiibwa Katikkiro okuvaayo ne tukubanga ensonga eyo nti mulekeraawo eggwanga lyaffe okulya apulayinga ku bubbi ng'omubbi asiiba mmenga awo, ng'omubbi bw'amala okubba addukira mmengo, ng'era ekimukweka kyambalo kya waakitiibwa, ng'ekimukweka linnya lya Ssaabasajja Kabaka, ng'ekimukweka nnyumba ya Buganda. Ssebo owekitiibwa Katikkiro, Abaganda na yonna gye tuba tutambulidde tuliddamu okwesigwa. Nga bwe tubeera mu mmotoka, omukulu ne bw'ayisa omukka mwenna mutunuulira mwana. Singa ekintu kibula nga situli mu Buganda oba newe tuba mu Buganda naye ng'Omuganda aliwo omu, ani agenda okutunuulirwa nga ssebo owekitiibwa Katikkiro? Ani gwe bagenda okuteekangako amaaso ssebo owekitiibwa Katikkiro nti ebintu ebibulidde oyo Muganda gwe mulina okusooka okusimbako amaaso n'essira? Naye ng'ate ssebo owekitiibwa Katikkiro, ne Mwankole waliyo amakomero era galimu n'ababbi, n'Ettolo waliyo amakomero era galimu n'ababbi, naye baatusiiga ekifaananyi nti Abaganda tuli baki? Tuli babbi. N'omuntu ssekinnoomu bw'akola ekintu bakiteeka ku Baganda, te nammwe ne mujja ne mukikkaatiriza nnyo kubanga bba addukira Mmengo ne yeekweka mu ssuuti y'owekitiibwa, ne yeekweka mu ssuuti ya Kabaka yampa obwami. Ebiseera ebisinga kibeera kya buvunaanyizibwa nnyo tusigire bannaffe ekifaananyi tetuli babbi, era ne bwe tulaba omubbi tumwekubira. Oba ntegeerekese bulungi mukama wange? Otherwise owekitiibwa Katikkiro, situlina buzibu naawe, era okuyayaana kwaffe si kwa His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi kujjanga ku mpewo za Buganda ayogere, naye okuyayaana kwaffe kuli nti kujjanga yeewozeeko, kuba eyo tekyali mpewo buwewo, tekyali rediyo burediyo, wabula mwagifuula ekitaawuluzi. Bampuuga babwanika mwe baleeta empaabi, era abalamuzi ba Buganda nga be bantu abawuliriza ne bawunzika nga bagamba nti omwana oli Kyagulanyi ayinza okuba mukyamu kubanga eddoboozi lye lizibikiddwa yo okujja okwennyonnyolako. Ffe situkubanja kujja kwererejjera awo oba kwogerera awo, naye tuba twagala kujja ku refutinga ebibeera bitwogeddwako, kuba sipiidi kwoleetera ababituvuma y'amaanyi nnyo, naye ng'ate tolina gw'oleese kujja bisaabulula. Ekigendererwa kibeera kisebo. Era bwe tuba tupima gwe kyoga nti Bwanika wa nsonga nnyo mu ggwanga okusinga Kyagulanyi. Bwanika asiiba awo wa nsonga nnyo e Buganda okusinga Kyagulanyi. Era Kyagulanyi ono Bwe baba ku mikutu emirala tebamuyita, naye wala gwe asiibeeyo asiibeeyo. Kulisimansi mmeka gwe z'oliiridde ewatali wammwe oba ewuwo? Kulisimansi mmeka z'oliiridde ewatali wammwe oba ewuwo? Kiyinza okwewuunyisa nti omwana agenze ewa nnyina n'aliirawo kulisimansi ng'ate tagenze wa muliraanwa. Ewammwe ewaka w'olina okusinga okukyala oba okubeera oba okugenda, kubanga weewammwe. Kisobola okuwa ekyokwewuunya ennyo omwana bw'ava mu kibuga n'ayita ku nnyumba ya maama we n'agenda ewa muliraanwa n'aliira awo, ne kulisimansi ejja n'aliira awo. Naye omwana ewaabwe w'alina okusinga okusiisira era n'okuseegera. Kakati ate ewaffe we twalisiisidde era we twaliseegedde batugobawo kiryokke. Naye ate we baleeta abatuvumira ddala naye bataba bawaka. Gashumba ssebo omusanga ku CBS ng'atudde agadadde avuma Kyagulanyi, akakkanya Kyagulanyi. Naye nga nze yeekolera Itongwa nali nsibiddwako mu kkomera ennaku 3 lwakweŋŋanga Gashumba lwe yavuma w'ekitiibwa Katikkiro. Bw'oba tokimanyi ssebo ow'ekitiibwa Katikkiro nti nali nkulwaniriddeko, nti nali nsibiddwako Gashumba lwe yakuwemula, ate yoyo gw'oleeta olw'okuba kaakati mulina ekibagatta in common bakiyita kuvuma Kyagulanyi. Bw'aba Gashumba asooka okwegazanyiza ku mpewo za CBS, ate Kyagulanyi yagamba ndi muvandimwe ffe abavandimwe ffe abavandimwe, asobola okwegazanyizaawo. Naye ng'oli eyeenyumiriza mu kubeera Omuganda nga yeeteekako ne title nti omubanda wa Ssaabasajja Kabaka, ye takkirizibwa kujjaawo. Ssebo tetusaba oba okuyayaana kwaffe tekuli nti Kyagulanyi ajje ng'awo ayogere oba Kyagulanyi ajje yeererejjere ng'awo, naye kuli nti abamuvuma bajjaawo ate ye n'ataweebwa mukisa kujja kwewozaako ssebo ow'ekitiibwa Katikkiro. Ssebo ow'ekitiibwa Katikkiro wakoonye ku pointi egamba nti baagala nze nzije njogere kino na kino, nze nzije njogere mbu tuyiwe gavumenti. Nze ow'omutima, gwe ow'omutima bw'oba tosobola kuyiwa gavumenti, then ani aliyiwa gavumenti? Kuba tomanyi kakati na bukulu bwakifo mw'oyimiridde nti ye ggwe omukulembeze w'abatabaazi e Buganda. Joash Mayanja Nkangi mukuuma ddamula yalulimu butereevu nga n'obwakabaka tebunnadda olwaleeta Museveni mu buyinza. Musiba mutugamba nti tewali asobola kufuga nga takwataganye na Mmengo. Wulira ali Emmengo by'ayogera, nze bye binkwatako, nze nzije njogere, nze ow'omutima. Ssebo ow'ekitiibwa Katikkiro, nga bwe wagambye mbu gwe tolina kuba wa NUP, tolina kuba wa NRM, oli w'abantu bonna. Sitwagala obeere wa NUP obeere wa NRM, naye twagala obeere wa Uganda. Gwe bigenda mu maaso mu Uganda by'oyagala. Okakasa yeeyo Buganda bajjajja mu Uganda bajjajjabo gye bayiira omusaayi. Okakasa yeeno Uganda Buganda gye yawomamu omutwe okujja mu mikono gy'Obote agiteeke mu mikono gya Museveni. Ssebo ow'ekitiibwa Katikkiro, sitwagala obeere wa NUP, naye twagala obeere wa mazima. Ow'ekitiibwa Katikkiro nkiddamu, sitwagala obeere wa NUP, naye twagala obeere wa mazima. Sitwagala ekikyamu okiyite kituufu. Sitwagala abatemu obayite baana ba Ssaabasajja Kabaka. Sitwagala ababbi obayite baana ba Ssaabasajja Kabaka. Era ssebo ow'ekitiibwa Katikkiro, sitwagala otuyambeko mu lutabaalo lw'okwenunula. Si kye kikuvumya mbu totuyambyeko mu lutabaalo lw'okwenunula, naye tofuukanga omuziziko. Eyo y'ensonga. Era ne munnayuganda yonna gy'oli, nze sijja kujja nkukugumule, jangu tulwane, jangu tulwane. Gwe embeera gy'oyitamu bw'eri kuwaliriza okujja okulwana olijja, naye bw'olifuuka omuziziko mu kwenunula kwange, awo weewali akabasa. Era awo weewali Akabaate. Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, wayogeddeko ku bukuubagano bwa Mpuuga n'obukulembeze bwa National Unity Platform, n'ogamba nti lwaki bafulumya eby'omu nju? Ezo ssente Mpuuga teyazijja mu nju ya Mwami Nsamba, oba teyazijja mu ggwanika ya Buganda, Buganda bw'oba gy'oyita enju. Zaali ssente z'abannayuganda, zaali ssente z'abaana b'e Karamojja, zaali ssente z'abaana b'e Busoga, zaali ssente lya ddagala amalwaliro ga Uganda ag'enjawulo. Kakati ensonga yali tekyali ya nju, yali emaze okufuluma enju ng'era erina kuggwera ku kitaawuluzi. Omwana singa atema nnyina eba nsonga ya nju. Singa taata abeera alina looni gye yalya naye ng'etuddeko ekibanja okutudde n'ebijja, gwe n'ojja ssente ezo n'ozibba n'ogenda n'ozizannya zzaala, ensonga ebeera ekyali ya nju. Ensonga ez'enju zisobola okubaawo, naye ate eyo ensonga yali ya ggwanga. Waliwo emisango gy'ozza nga ne gw'oguzizzaako si y'alina okukuwaabira, nga siteeti y'erina okukuwaabira. Singa nkeera nenzita Mayiga, famire ye si y'erina okunvunaana, siteeti y'eba erina okunvunaana. Kati waliwo emisango egiba gisusse famire. Ssebo Oweekitiibwa Katikkiro, waliwo emisango n'ensonga ezibeera zisusse enju. Totuvuvuba olwa kojjaawo Mathias Mpuuga Nsamba omubbi. Totukkakkanya olw'okubanga oyagala okubikkirira obubbi, nga n'ensonga ennyo gy'osinga okusimbako ennyo ssira nti lwaki His Excellency Bobi Wine oba mukoddomi wo Kyagulanyi Ssentamu teyakukubira ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Kyagulanyi tabuuza ku lulwe, Kyagulanyi kati mukulembeze. Buli ekiruma abantu senga kyandaala nga ye omukulembeze abeera alina okukiyingiramu, kubanga tokulembera ye. Ate era ye nga Bobi Wine, Ssaabasajja Kabaka si wuwe, Ssaabasajja Kabaka wa Baganda. Olaba gw'osobola okusalawo nti mumukubire wano ku CBS nga tosoose kumanya ludda lwe. Kati ate singa bannayuganda babanga balina ennyonta ku mutanda oba obweraliikirivu ku bulamu bwa Kabaka waabwe, ate ggwe lwaki abeera akubira ggwe? Era bw'omunnyonnyola nti gyali mulungi, nti ye Bobi Wine bw'aguma atugumire ffenna Abaganda, y'atugumira. Gwe tokimanyi nti twatondebwa n'emitima gya njawulo, alina ogugwe naffe tulina ogwaffe, alina omutwe gwe naffe tulina egyaffe. Kitegeeza si alina otugumira.